Mlanze byo sibyagala bimpisiza dala bubi era to bidangamo ninawe medisira chikuyombya oyumvuka Kevin mukwano gwange just tuli kigenda maso naye ati nze nkugambye oyo muvubuka mumanyi yomu kubavubuka wano ku masulida abatambuliza maso gawe mungana buli muwala gwalaba abayagala mwe basakubulire nawe yagala genda kolebe ati awe nkugambide Joba selebu wote bukuyambie. Tolina sente, olimunaku. Daba ufanana. Simanyi wetu nulira wetia. Tolina choli. Chino techege na koma lero. Ngena kusigala nganga nzijane miru ndi jota mani. Kwa chumpadele lero, chinsanyu siza. Kati chijaba kuchijia kubanga chinzijukiza. Ngavudwe mbele yo. Nganzijukira ntinino kujewa Rashidi. Kubanga chumpade. Chinyumidi. Oyagala kumanya mazima. Mazima goyagala, eh? Kale kitufu, nafunayo gai. Aine erinnya ddungi. Akusinga okulabika obulungi. Akusinga ne ssente. Buli kimu kyonna akusinga. Toyina w'omusembeera gwe. Bamuyitani. Yaani oyo? Oh. Oyagala kumunoonyerezaako omumanye omuzuule ogenda omubeka ebyobugagga byeggwe luuza ggwe